Abakuumu gyebala emirimu, naffe eno tukakkalabya, anti egyaffe tusuba ndongo. Bw'atyo abigaba y'ategeka, ne tuleppuka obudde okuziba, nga tudda muno ne tudda muli, ssebo otuwumpuguma, era tukirako abasezi. Mbalamusizzaako baganda bange mwenna buli omu mu kiti kye. Nze Mubiru Smart Studios the talent. So ndi wano okubategeeza nti omulimu gw'okuyimba guno gwe tulimu, gwe twayitiramu ogwatulesaayo ebitabo byaffe ku ssomero nga tetwebuuzizza wadde nga tulina gw'obiteresezza, gulina ebirungi byagwo. Ne buli kintu ky'osiŋŋana nga kisinga kuba na birungi, behind the scene ebaayo ebyama byagwo. Kati okuyimba kulina ebirungi naye kulina ebyama bingi. Omuntu atategedde byama ebyo tasobola kutambuza lugendo lwa music, nga bwe nzija mbibagamba. Music alina ebirungi bingi n'ebibi mwebiri, naye asinga kuba na birungi. Then ebyama bya music bye bisinga obungi, nti omuntu anaayimba yeetaaga ki? Yeetaaga ekisookera ddala okuba ng'ayagala. Bw'oba oyagala n'otuuka eri abo abaku-inspiringa ne bakunoonyaamu okwagala, ne bakukufunamu, ne bakuzuulamu okusobola. Tuyina abantu ba njawulo mu music industry. Tuyinamu abavumbuzi b'emiramwa, nga si muyiiya wa luyimba, si muyimbi, naye ng'agamba yiiya oluyimba akabenje mu kkanisa, yiiya oluyimba ekyali mu ssabo, yiiya oluyimba ekifuula nnenge, n'aleeta ebigambo bwe bityo. Ne tubaayo n'abakugu nga ba Mulindwa Vumbi, Angel Sekandi, abagassi b'ebigambo, nga mugassi wa bigambo n'abigatta n'owulira nga biwa omubula okubiggyamu obiri. Then ne tubaayo n'abakugu abalala, abanoonyi ba ttune ba Mubiru Smart. Baani? Nga ye munoonyi wa ttune, ng'agamba nti oyagala ttune etambula etya, nga ŋŋanda, nga edigida, nga nzungumu. Tinja ttune, Mubiru Smart n'akwata endongo n'agikuba. Bw'amala ogivumbula ttune rhythm n'agiwa Mulindwa Vumbi oba Sekandi Angel oba Muzesi Joseph. Abakugu abo basatu benjogerako bakoze ebintu ebirabika, n'abalala gye bali bangi, ba senior composer gye bali. Abakugu abo ne bagatta ttune ne batuuzaamu ebigambo biri, omulamu oli gwe yavumbudde. Onnaaleeta ttune, onnaagattamu ebigambo. Bwe babimala bonna tebakkirizibwa kuyimba. Yaakulaga bulazi nti ogenda kuyimba bw'oti ABCD ba Mwami Paulo Ssaaka. Tagenda kuyimba. Then ne tuba n'abalala nga ye muyimbi, si muvumbuzi, si muyiiya, si mugassi wa ttune, nga ye ogugwe mukwasa oluyimba akulaga eddoboozi. Oyo gwe bayita omuyimbi. Bali bonna tubayita bavumbuzi, tubayita bayiiya, naye ono omuyimbi ye mukwasa effooni omugende nti Mwami Buyondo, twagala otuyimbire oluyimba luno. Atandika ekyagwa mu nsi maama, kyakumalawo ensi eno, ekyagwa mu nsi yaaye, kyakuleka ensi nga matongo. Oyo nga ye agenda kuyimba akulage nti bayimba bwe bati. Ayimbe, then bw'amala okuyimba tubaayo ne ba organize abateesiteesi b'omuyimbi, ti movements z'oku stage zigenda kuba zitya. Ogenda kuyimba wano ositeepinga ebigere 3, odde emabega ebigere 7, okomewo bina biri ebisatu obirekeyo biwasoose, odde wano 2 naye n'olekeyo 2, bwe butyo obalansinga stage. Bw'omaliriza ebyo tubaayo n'ono agenda okukozesa rehearsals, akuteeremu emizannyo, oluyimba lwambale vidiyo, omuntu oyimbe ku stage nga ovidiyolinga. So ogenda kuyimba oluyimba ng'omuntu bw'oluyimba ogenda kuggyayo kiri ekigambo, nombojja bye mpulidde ne bye nnali ndabye ne nkufaananya eyaliyo. N'oli najja sizuulika, nnyinza okukwagaza endongo ng'olabye enkuba, nkoonako mpola ggwe n'ogiyita n'ennyangu nga nkuba ndalya. So abantu abo bonna bagwa mu biri bye ggambye ebyama bya music. Music tekiniki za music zisinga ku za politics. Kuba politics omuntu akeera waka, ngenda kwesimba ku bwa pulezidenti, teesimba nga wadde ku bwero si wano, naye n'omusanga ayagala ntebe nnene eri eyeetooloola, n'ogamba ono ebizibu by'ayolekedde bijjuza loole 100. So kaakati olwo oluyimba mmaze okulufuna. Bw'omala okulufuna oluyimbiddemu bayimbi banno bakkiriza nti oluyimba lulungi, kuba gwe wakkiriza nti yavumbula omulamu yaguvumbula bulungi, eyayiiya ttune yagiyiiya bulungi, eyagatta ebigambo yabigatta bulungi. Kati omutawaana omunene
awali ekizibu ekinene bino by'oyimbye bali abatamanyi kuyimba kusalawo oba kukkiriza nti oyimbye. Abo boolaba obalaba tebawangulikika balaba ng'abatamanyi music. Katonda addira ebintu ebinene n'abiweka mu kantu akatono. Kyova olaba enkoko eno gye tulaba sseggwanga ekookolima eva mu ggi, bw'etalwana kuva mu ggi liri ekakwesa obukugu bwako, bwe katalwana kuva mu ggi liri kafiirwa obulamu bw'ensi ne katalaba na ku nsi. Kati okulwana okuva mu ggi kuli ofuulemu enkoko empanga lutalo lw'amaanyi. Abantu bali abatamanyi kuyimba wadde okuyiiya wadde okuvumbula be basinga okukwata ensobi zo mu kuyimba. Be basalawo nti omusajja agambye leereriire leereriire abasajja baagala ebyensega n'endola, n'ogenda eyiganga nga olukuba leereriire enduulu n'eraya, n'ovaayo n'ogenda ekyankwanzi leereriire enduulu n'eraya, n'ogenda e Kalangala enduulu n'ekoleera, n'ogenda waffe e Buddu enduulu n'ekoleera, n'ogenda mu Arua Polongo enduulu n'ekoleera, n'ogenda e Bundibuggya enduulu nga y'emu. Olwo manya bakkiriza. Kati lw'onaaleeta ekintu kye bataagadde gwe bakkiriza luli ojja kujja ogamba bannange nakedde nnyo mbabuulire n'emmotoka nalinnye esooka nze gw'olaba ntuuse eno nga mbonye akafuufu mwebale okunnyaniriza bannange mutereere mbabuulire. N'otandika okuyimba ebintu ebyo bali abakkiriza luli ne bagamba kooka yategana bushawo ateganira bushawo ayimbira bwereere oyimbira bwereere. N'ogenda n'e Busoga nga kye kimu. Abo abatamanyi kuyimba dde okuyiiya be basalawo nti ono muyimbi atwale ssente zaffe, era be bagaana nti leero azze kutubba tajja kutwala wadde 10. Abantu abo nno ewali ttagala ey'amaanyi awo. Bino byonna byonna obikoze wano zo owangula, abayimbi banno bawangudde, abafamire bawangudde, naye bali bamuleete omutwalo mutulabe abo abasalawo ewali olutalo olunene. Kaakati nno omuyimbi ayetaaga okumanya ebisingako awo, noonya ku Mubiru Smart okuva mu Smart Studios ku nnamba zaffe ez'essimu 0755 41 0138. Osobola n'okuyita ku WhatsApp ne nkubulya ebisingako awo bingi nnyo. Zino gita ze mulaba tulinawo tetuziyina mbu kuba tuzaagala nnyo nno. Okujaaga naalibadde njagala kuba ye yansibamu obulugu okuva mu kyalo, naye tuzina olw'okuba nti zituyamba okuggusa ebigendererwa byaffe n'okutegeeza abantu biki bye balina okukola nga tweyambisa gita ezo. So Mukama abampeera omukisa.